Bannampala ababaka wa Palamenti nga bakulembeddwamu ow'ekibiina kya NRM Hamson Obua, John Baptist Nambeshe bawadde ababaka ab'enjawulo obukiiko bwe bagenda okutuulako okuva olunaku olw'enkya nga beeyambisa ssemateeka abaweebwa amateeka agafuga Palamenti. Honorable Kankunda Amos, Chairperson. Honorable Avoud Jane Pachuto, Deputy Chairperson. The proposed members are Honorable Ochai Maximus, Honorable Mbabazi Jennifer Chomuhendo, Honorable Nangoli Gerald, Honorable Wanda Richard, Honorable Katreshije Olivia. Abamu ku bebakyusizza ye Ssentebe w'akakiiko k'ebyensimbi Dr. Kefa Kiwanuka. Abalala abaweereddwa obukiiko obw'okutuulako ye Dr. Twaha Kagabo ku kakiiko ak'ebyobulamu ng'ate kaamuweebwa aba Nuupu ekintu omubaka w'ekira Ssemujju Ibrahim Nganda kyabadde takkiriziganya nakyo nti ono yalangirira dda nti alimu MK Movement. Transferring himself and he said now is a member of MK is no longer a member of NUP. It is even taped. So the procedure issue I'm raising is whether the chief opposition whip has powers to designate members of MK. Honorable members. Mubalala abaweereddwa obukiiko ye mubaka Martin Ojala Mapenduzi ng'ono yajjira ku bwannamunigina mu Palamenti wabula Nuupu n'emuwa akakiiko ka gavumenti ez'ebitundu ate oluvannyuma n'aleeta ekiteeso ekijjamu omubaka zaako obwesige ku bwakamisona bwa Palamenti ne baagala okumusuula. Ono aweereddwa akakiiko akavunaanyizibwa ku ntambula y'emirimu mu gavumenti ez'ebitundu ssaako n'ensonga z'abakozi ba gavumenti okuba nga yaakakulira.